Serious gijja. Ebyaddala. Kati wanje mwagala nnyo manzi. Muli serious. Byagala kulya. Byagala kulya ebiyaye. Mwagala kulya. Temukuta. Kati nze ŋŋamba bano laba bakoze nga bw'ogambye. Eh, nedda bale temwonona bimuli bya musajja. Abange. Abange. Ovala mbadde sibyogeddeeko nze. Nga mbalese babyekolere bokka. Kakali Kyebakola ku beach abaana bye batandise. byonna Bannange muve ku bimuli by'omusajja. Bimuli tebiguzika. Omusajja ajja tugoba wano. Emiti baleese mireete. Abali agambye emiti. Baleese miti. Enteekateeka bagikoze. Kati oba tubatandikirewa balinga bali wala nnyo abali tukoze tutya? Nze mpulira ekyo Tebawe kiŋŋamba- batebo. kintu mpulira kiŋŋamba baalizze eno. Eh? Sooka obaleke. Wangi? Sooka obaleke. Mpulira. Tusooke tubalinde. Kakati nze ŋŋamba banne musiibye mutya nno? Muli bulungi? Munnange! Ebyo bye mwagala naye ebintu eby'amagezi temubyagala. Ebyo bya kisiru. Nga ne mubaagala kubanyumiza mboozi. Munnange! Onyumye ku ki? Nyumye ku ki? Nyumya ku Pax. Wali. Eh, nyumya ku Pax. Tatya kunyiiga. Kati ate Pax alina ekyafaayo oyo. Era era ova ku ebyokulingiza bireke. Kati oyandi oyo yasaana okuwa ekifo mu gavumenti erijja mu myaka. Yakuyitanga n'okuyita jangu. Jangu. Jangu ofune w'obeera. Otegooko. Kati oyo alina ekyafaayo. Ngenda banyumiza ku Sande. Ku makya ngenda banyumiza emboozi. Naye onyumya omanyi nti alina n'abakaamu. Kale ye kyengenda bagamba oyo yakola ekyafaayo oyo. Olaba bano abantu abakuba amasimu wali ofunyeko essimu ya wrong number. Mu show gye ngenda okukolayo ku Sunday, ekyo kyagambiddwa. Ani yakuba wrong number? Kati waliwo abayaaye baakuba wrong number. Mubaana abatera okukuba amasimu olina kukubira essimu. Nagamba ekintu nga Nagamba ne sikubidde ggwe. Tekikwatagana na by'obeera. Nze ennaku ezo waliwo eyankubidde nga ŋŋamba. Gyebaleko konze kale sewe. Kati kano kapoloti kati kuba kati bano badde batuwa obukadde 2 kati twali katonde kapoloti kano ne kagenda tukole tutya? Nga tobimanyi nako. Nga simumanyi. Kati waliwo omusiru lumu yakubira pakisi oyo. Kati omuyaaye bw'akubira pakisi. Ekyo nkyakijjukira, simu era gw'okyakijjukira. Kati ndowooza okusinziira ku ssimu eyakubirwa oyo. Twali tugenda mu show eyali erwakaayi. Yatukukuba wali wonna. Mujjukira mu kapulimo. Oyogedde nga yaliyo. Essimu bwe yavuga oyo n'agikwata. Yabbiramu ebideeya byange nnyinza okkerabira. Yabba ekideeya. Kibadde kyetaagisa. Essimu bw'evuga omanyi omuye kye yagamba oyo? Alo, kati gwe pakisi. Alo. Alo. Haji. Wangi. Haji. Wangi. Kati enkeera yali ddi? Haji. Kubanga tebayinza kikubira n'ekyegana si kyekyo. Haji. Wangi. Haji. Wangi. Wamma gwe ogambye ku Zairu nti eno ente ennume erinnyira ennyo tugisale. Eyo embwa omanyi kye yagamba? Omanyi kye yagamba? Yagamba, obwedda temunnagisala. Pakisi era mu bintu by'olina ewa Katonda mpulira ndowooza oyo omwana. Kubanga pakisi tandabikira kugamba nti Nti wrong number. Ate nga yabagamba era nga bw'oyogedde. Yatabuka. Yagamba, mmwe mbwa mmwe temunnagisala. Allah suna n'aŋŋamba embwa zigenda kusala ente. Ekyo ekintu pakisi siri kusonyiwa. Kale nno byebyo. Kati nze mbadde ŋŋamba bannange. Lwakuba maama bano abali eno ab'emmeeza bano. Linda okutandika endongo. Mpulira kino kiŋŋamba Linda, nkola bulijjo. Ekigamba kigambe. Bali nnengera bali wala. Kigaane, kigaane. Naye abali miti mugenda wa? Mwetegekera Emiti ki nnyo? gyaki? Mugenda kunyeenya matabi. Olunaku lw'abajulizi bwe yaluganye eri ne mululeeta eno. Ebyaddala. Kale kati buli ali wano nga wazze kulwambaniko oba oli ku ttebe oba otunudde eri tukubire ku jambo bw'oti nga ya Abanike. Kati kwata ku vidiyo eyo kolamuko bw'oti jambo. Eya Abanike. Abanike. Twagala tuba kyekiriwo. Gamba nti kyekiriwo. Kyekiriwo. Gamba kyekiriwo. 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 Kakati mumpere ku jambo bw'oti ya Abanike tulabe vidiyo eyo bw'eneefaanana enkya. Mukubire ku jambo ne bw'oba oli mu ntebe ne bw'oba oli wano temufaayo. Nange bwe mumala munkubire ebbayi. Wendi mpangadde, mpangadde nnyo. Abali wano mwekka abantu Babadde abatembo. bamanyi nafa n'enkyali. Abatembo mukube ku jambo ya Urban K. Tweyanze nnyo, tweyanzeege. Ab'emiti muli bulungi emabega eyo? Kale. Abani, Abani tewajjaze n'ababuuzaako. Abani ababuuze. Yababuuzizaako. Ebisigadde tugenda bikola. Yanyumye. Naye bannaye, n'omukazi eyakutungidde empale, abakazi bakuno. Kikubye seruwale. Kikubye seruwale, bagira serumbeeti eyo. Abeeka muli bulungi? Urban Kay naki, bannange, mwebale kwagala Urban Kay, mwebale kwagala Centenary Radio. Siyina maanyi, naye amaanyi gange gali ku mmwe. Ebigambo nyina bitono, naye mwebale nnyo kunjagala, mwebale kwagala puroguramu ki ekiriwo. Era nga nebaza basiponsa baffe bonna. Kamale okuyita mukama wange owa Modern Motel, omukulu Lukka Semakula. Waali sebo? Wali muzeiruka. Omukulu Paxi, Eh. RDC Faizo. Abo ate oyo webugabira ku kyalo. Mukulu Joseph Waketu Events, sebo, musooke mujjeko eno sebo. Eh, tulabe Abakulu ebigambo. bakole ki? Mukulu Luka Ali waye. Owa Modern Motel. Ate oyo omumanyi enneeyisa gye yeeyisa, mutegeere. Era olaba nzaawo kati azze kweyisa biri ebintu bye. RDC, nga bwe mujja mpola mpola, pakisi sirikusonyiwa. Wagamba abaana basale ente.